Kale no mubeere n'amagezi mmwe bakabaka. Muyige okulabulwa, mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. Be wise now therefore, O ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear, and rejoice with trembling. Amawanga gegugungana abantu ne bateganira ogwerero kusala enkwe. Bakabaka b'ensi bakunganye n'abafuzi ne bateeseza wamu. Mukama ne ku Kristo we nga bagamba nti katukutule enjegere zaabwe era tweyambulemu ekikoligo kyabwe. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? The kings of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, 3, let us break their bands asunder and cast away their cords from us. Kale no mubeere n'amagezi mmwe bakabaka. Muyige okulabulwa, mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. mwaniriza omwana Mumusembeze Mukama, aleme okubasunguwalira, n'okubazikiriza nga muli mu kkubo lyammwe. kubanga obusungu bwe bubuubuuka mangu. Kyokka bonna baddukira Jali balina omukisa. Be wise now therefore, O ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear, and rejoice with trembling, kiss the Son, lest he be angry and ye perish from the way. when his wrath is kindled, But a little blessed are all they that put their trust in him. Amawanga gegugunga n'abantu ne bateganira obwerere. Okusala enkwe Bakabaka b'ensi bakunganye n'abafuzi ne bateeseza wamu. ku Mukama ne ku Kristo we nga bagamba nti katukutule enjegere zaabwe era tweyambulemu ekikoligo kyabwe. He that sitteth in the heaven shall laugh, The Lord shall have them in derision, then shall he speak unto them in his wrath. and vex them in his sore displeasure. Yet have I set my King upon my holy hill of Zion. Kale no mubeere n'amagezi mmwe bakabaka. Muyige okulabulwa, Mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, Era musanyuke n'okukankana. mwaniriza omwana Mumusembeze Mukama, aleme kubasunguwalira, n'okubazikiriza nga muli mu kkubo lyammwe. kubanga obusungu bwe bubuubuuka mangu. Kyokka bonna baddukira Jali balina omukisa. Be wise now therefore, O ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear, and rejoice with trembling, kiss the Son, lest he be angry and ye perish from the way. when his wrath is kindled, But a little blessed are all they that put their trust in him. ask of me, ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession. Thou shalt break them with a rod of iron, thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel.
judges of the earth. Ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession. Thou shalt break them with the rod of iron, thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel. Be wise now therefore, oh yeah, king. Be instructed, ye judges of the earth. Kale no mubeere mmwe bakabaka. Muyige okulabulwa, mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. Waniriza omwana, musembeze Mukama, aleme okubasunguwalira n'okubazikiriza nga muli mu kkubo lyammwe. Kubanga obusungu bwe bububuuka mangu, kyokka bonna baddukira gy'ali balina omukisa. Be wise now therefore, oh ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kiss the Son lest he be angry and ye perish from the way when his wrath is kindled. But a little blessed are all they that put their trust in him. Kale no mubeere mmwe bakabaka. Kale no mubeere muyige okulabulwa n'abafuzi b'ensi. Saba nange mikuwa amawanga buno kuba obusikabu, era n'ensi yonna gikoma okuba amatwaleko. Kale no mubeere n'amagezi mmwe bakabaka. Muyige okulabulwa n'abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. Be wise now therefore, oh ye kings, be instructed, ye judges of the earth. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Watya amawanga gigugunga n'abantu ne bateganira obwere okusala enkwe. Bakabaka b'ensi bakuŋŋaanye, n'abafuzi ne bateeseza wamu. Ku Mukama ne ku Kristo we n'abagamba nti katukuttule enjegere zaabwe, era tweyambulemu ekikoligo kyabwe. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying,